Grace Kani ya gweddalu. She's depressed Grace Kani era mutwale mu rehab. Fenna twali tubaddeko mulavu. Fenna twali twagaddeko abantu. Ne waliwo omuntu watuka n'akisussa. Grace Kani wayisewo wokoma. Ekisooka Grace Kani oyasama nebiteetaagisa. Okay, tukimanyi oli mulavu naye you are too yasamucative. Oyasama nnyo. Kati biki bye wali otunyumiza mbu Prince of Africa kubulire simanya agaya amanya simanya akola biki. Can you talk to your omuntu goyagala bwotyo into public? Aba ikiziba bamawulire babakoze sensobi. Ukizibu woba mu bizibu wewale kamera. Koja kwogera nebiteetaagisa. Kati Grace Kani wayocha. Ne family gyoyagala okufumbirwa mnawo bakitegeero yasama nnyo osabuka n'agagambo. Teri musajja yagala mukazi asabuka naga karakita gye bamaalinga si beauty. Grace Kani omuntu ayagala karakita. Negwe toyina mmezi. Buli kimu okyogedde oli aweekaabya. Grace Kani, you are mad. You are insane by the way. In serious note, you are not acting in normal, even close to normal. Kati checha kututema studio wegayirire. Hey, omuntu osabuse n'agagambo omwogeddeko nga bwaluma amanyi. Tusirise. Ate ozze okaabye. Ate enchambo oyagala kwetta. Ye lwaki tewetta Grace? Kati watugamba oyagala kwetta oloza kati Grace Kani mbu bw'ofambu nga tukaaba. N'abayimbi muyina ebizibu. Ate abayimbi abamu mukisusiza. Mulooza mbu abantu babaagala. Kankubulireko Grace Kani, listen to me closely. Grace Kani woba oli kuno. Grace Kani teri agenda kaabanga ofudde. Don't even waste your time. Kati tukube luyimba kinga ofudde. Weyise radio. Omugenzi radio we yafa paka na kati tukyakaaba. Kwa bakube ennyimba za radio nga zisinga ez'abalamu amaanyi. Waliwo abayimbi bangi radio yafadda naye akyabasinga. Kakati Grace Kani mbu bw'ofa tukube luyimba lwokyo kujjukira tewali. Lwaki togenda n'ozannya comedy Grace? Waliwo party za comedy ebyo bifilimu abanayuganda bibazanye byetaagisa abakaaba. You can fit in that. Nene mbuze fenna batukyawadda Grace. We have all been hated. Fenna tubaddeko ne heartbreak. Ne tetwasama nnyo bwe tutyo. Take a rest. Grace, take a vacation. Grace Kani osolo kwata kusolo tepu no sibechi mwacho. Okay, we start from there. Osolo genda kuduka no gula solo tepu. Grace Kani no siba ku mumwago. It's no longer funny by the way. It is no longer funny. Kati ebyo kaaba mbofune sipase abannayuganda tuyina ebizibu. People bayina abalwadde mulago. Tuchanoonya n'ababba sente z'enzige. Ugandans have problems. Grace Kani, do you think we have your time for your nonsense? Gobo tunulire nnyo Grace Kani. Olabako nga we are interested in your nonsense. Okay. For starters, okay, biri byonna kambite. Grace Kani, do you think we have your time for your drama, your nonsense with your so-called husbands? Negoroza Grace Kani oza tulina byakola. Bwe tulina fenna we are jobless.